Nyuma lw'ekibinja kya Bulange ekyempaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno okukomekerezebwa olunaku lw'eggulo nga ttiimu ya Busiro n'ebuwekula ziyiseemu okutuuka ku mutendera gwa kota final. Empaka zino zigenda kuddamu okuzannyibwa olunaku olw'enkya n'emipiira egy'ekibinja ekyamasengere. Ttiimu nnyazi eziri mu kibinja kino era emu ku ezo ye ttiimu eya Mawokota ng'eno olunaku olwaleero esibuddwa mu butongole omwami wa Kabaka atwala essaza lino Kayimaga Abdul Kabonge. Mategeezezza ng'abazannyi ba ttiimu eno bali mu mbeera ennungi era nti basuubira ekikopo eky'omwaka guno okugenda mu ssaza ly'e Mawokota. Mugende gye mugenda nga mugenze kuwangula era abantu beeraliikirira. Kati oba abantu beeraliikirira tutubeera beeraliikiriza. Olidde bwe mutuuka wali tebubeera yogoyogo nedda bwetemukwatako mumulage nti muli bawanguzi. Mukiwulire nabali abawangudde dda abalindiridde bagati akabiriiti kabizeeki katuuse. Mawokota mu mpaka zino eriwamu ne ttiimu okuli Kyaddondo, kkooki ne Bugerere era egenda kugulawo ng'ettunka ne kkooki olunaku olw'enkya ku ssaawa 9 ez'emisana era ng'omupiira guno ogenda kulagibwa butereevu wano ku BBSKATI final. Onaleba Susan Nakawuki nga ye maneja wa ttiimu eno ategeezezza nti abazannyi baabwe babatendese bulungi era nti babasuubira mu buwanguzi bwokka. Gano gakyali mabaga. Bwe nyinza okugamba ttiimu yaffe tubatunuulidde n'eriiso njogi. Mawokota eyina ennyota nnene kulwa ekikopo. Tumaze akaseera nga tetukyafuna ku kikopo, naye ku luno manyi injini ze mulina nnamu tubalinamu essuubi ly'amaanyi nnyo. Mpira ogenda okugulawo ekibinja kino ogenda kubeera wakati wa Kyaddondo ng'ettunka ne Bugerere nga ogenda kutandika ku ssaawa 6 ez'emisana era nago ogenda kulagibwa butereevu wano ku BBSKATI final. Wow.